mulenzi amanyikiddwa nga Fred Krugonvu mumumanyi akola abadde akola ku Salt TV. Mulenzi oyo Fred Krugonvu akola ku Salt TV oko abadde nga akolako program omusunsuzi. Mulenzi okubuuza Emma, program za TV ng'ozimanyi oziraba ddi anti gwe mulimu gwenkola oba obimanyi? Oba obimanyi? Tulaba nnyo TVs, tulaba ebintu bingi oba obimanyi? Fred Krugonvu akola program omusunsuzi, abadde asoma amawulire ate omuntu kasakola ekintu ekirungi okwosimba mwino mufolowinga n'okulaba ebintu bye. Ayina ne ka program agaita Brain Power, akakolera amawulire ga Salt ag'essatu. Byemu ku bisinza omuleeta nnyo mu public, ensi nemutegeera obulungi omulenzi oyo. Fred Krugonvu is a very humble guy. Wetwogerera ababibi aba Salt bamaze dda okumuluzinga, nagategeddeko nti agenze ku BBS Telefina. Ayina program gy'agenda okukola bagiyita Zukuka tuoba Zukka twogere. Webityo program yakumakya Zukka n'ebirala, Zukka n'ensonga. Yagenda kuba gikola Monday to Friday. Yabadde so hardworking guy kubanga oluusi bawuliza ku radio ya Bujinga eyo, otera omuwulira n'agasoma ge 11. Abadde akola 24/7. In fact ewa Bujinga oyo omulenzi abadde akola okuva ku makya. Nze buli program mbadde muwulira ng'abeera Fred Krugonvu, n'abeera mu field, n'abeera ku ki, okubanga omuwulira oyo abadde akola nnyo. So people who do good things, they deserve the best. Wabanga kirungi TV ya Mulese eya Bujinga, lakuba TV ya Bujinga yandibadde yamutawaana naye erina ekintu kye yasentalingirako. Yafokasinga nnyo ku bintu by'eddiini bino. Ensi netwerabira. Naye singa yali ekubamu ku digital biza sound, singa ati mwana atu, singa baasukka dda, singa bali ku level ndala nnyo. Naye ekyokubeera nti bali so gospel kirina we kibakuumidde. Anyway, maybe bayinza okugamba tosobola kutabula bintu bibiri mulundi gumu, ate okuba enjiri n'osomesa favor ate n'otukubya digital biza sound ojja kubeera controversial. Anyway, naakirekera waali awo, naye nga TV y'amaanyi ne radio y'amaanyi kyezimu ku radio ne frequency ezigende wali nnyo okuva eriyo na mwisti paka mwisti gyali, alina radio nga 5. So atambula bonna wobeera w'omufuna ne TV ye buli wokuwoli ogiraba. So mwana mulenzi ono Krugonvu avuddeyo naaba nga ayolekedde bannaffe aba BBS era batebamwaniriza anytime from now, agenda kubaddamu okulabikira ku mpewo. Si ye yekka, ne kazibe ntegeddeko omwadda ku radio oba adda ku radio kisimanyi, kubanga ali mwana mulenzi ate Nuhu Krugonvu abadde akuba ekintu kyekiri atabaala bannaaki. Naye katulinde tireje kikwana dda, tujja kubiraba nabyo ebyo. Yali yakiwumula maaso kanonye kampeni ze ekyo yakimaze. So kyekyo ekya mwana mulenzi ono, nenategeddeko mbw ate amwainawe yagja akasente olwewa haamu awo yamusisinkana, yamulira business idea. Haamu namugamba sente ziizo genda weyagale, ndowooza kyekimu ku byamugye ku Salt TV ng'akasente yadde akakubye. Omanyi oluusi bwetumiitinga abagagga bano obaitwa twamiitinze, instead of okutuuka n'okumusabiriza mpaayo abiri mpaayo ataano sina kyakulya, genda ng'olina ekigendererwa mu mutwe okimuliremu. Osova ng'ofunye embeera ng'eriridde kati mwana mulenzi ya meeting omusajja n'amwa business idea. Wabulawo business idea ekitu n'akikuba, ogenda okozaamu adde akaseere katakyali kyekimu Krugonvu. So abwegutebe guli byebyo, naye nga katumusabire atasobola okuba ng'ekintu akikuba akiteke ku another level.